abeyo ababi n'abakyala abavubuka n'abatenyo gano ge mawulire gaffe ku ngoma nga gakusomerwa ladislike tula kalira wuliriza nyumirwa amawulire Ekifo ky'ebyemizannyo ekimanyiddwa nga National Theatre kiweereza okumala emyaka egisoba mu nkaaga. Era gano gabaddemu kaga ebibiina by'emizannyo ne Katembe ebiwerera ddala mu ggwanga. Wabula mu nsangi zino, ekifo kino kibadde kitunuuliddwa nnyo bamusigansimbi ababadde bakyesimbyemu olw'okubeera mu kibuga wakati. Era oluvuvuma olwayita nti ekifo kino kyali kyakutundibwa mu mwaka oguyise lwawaliriza gavumenti n'ekitongole ekikulira ekifo kino okukakasa bannansi nti National Theatre yali tegenda kutundibwa wabula kuddaabirizibwa. Nga kino kyakkaanyizibwako gavumenti n'ekitongole kya Uganda National Culture Center. Abakungu bagamba nti kino ekifo kyali kikunkumuka ate nga tekiyingiza magoba. Kwe kuteekawo enkola y'okukiddaabiriza ng'era yakuwutwa obukadde $10,000. Era kino ekifo kipya kisuubirwa okubaamu amaduuka, ebifo ewaliwo emmere ne sinema, ebifo bino ewalabirwa emizannyo, ekitundu ewali eddagala ly'ekinnansi n'ebirala. Enzimba y'ekifo kino ey'ekifuga ekya piano egenda kukyusibwa erabike ng'ekifuga ekya ddungu. Kubanga piano kyali kifuga ky'abamatwala abazungu. Ekizimbe eky'emyaliriro 36 kigenda kudda ewabadde kino ekizimbe ekibadde ku lukalala lw'ebyobuwangwa nga kye kimu ku bizimbe ebyazimbibwa nga Uganda tennafuna meefuga ebibadde bisigadde mu Kampala. Projekiti y'okuddaabiriza ekifo kya National Theatre etandise era ng'emikolo egimu gyakutwalibwa mu bifo nga Park Yard, Craft Village ne Normal Gallery. Mu mwaka gwa 2010 amawanga mukaaga gassa omukono ku ndagaano gye bayita ey'entebe ng'eno endagaano ewa amawanga gano obuvunaanyizibwa ku nkozesa n'enkuuma y'amazzi g'omugga Kiyira. Omwaka gwe gumu Misiri n'erekulira ekibiina kye Nile Basin Initiative olw'okutakkaanya ku nsonga ez'enjawulo ze yali eyagala okulongoosaamu. Omwaka guno Misiri yakomyawo mu kibiina kino nga wakayita emyaka 7 mirambirira nga kati enoonya kuzzebwa sseruganda n'amawanga g'omugga Kiyira. Wabula Misiri eyagala kudda mu kifo ky'obuyinza ku mugga guno ng'enoonya okukyusa obuwayiro 3 mu ndagaano eriwo. Misiri yagala buli nsi eyagala okukola pulojekiti yonna ku mugga Kiyira egitegeeze mu budde ng'era erina okuyita mu mitendera. Era eyagala okuzza omuwendo gw'amazzi gwe yali afuna mu kiri emyaka ogwa kibiki mita z'amazzi obuwumbi 5.5 buli mwaka. Wabula kino endagaano y'entebe tekkiriziganya nakyo ng'era ewensi ku mugga guno olukusa okuzimba ebiyiriro. Misiri eyagala akalulu k'abangi we bali okuggibwawo ng'eyagala ebifo ky'akalulu ensonga okukakanyizibwako. Wabula nga kino kibeera kiyamba Misiri mu kuziyiza abayinza okukiremesa nga bayita mu kalulu. N'olw'ensonga ezo Misiri gwe gwabadde omutwe omukulu ng'ekomezeddwawo mu mukago gw'amawanga agali ku mugga Kiyira mu lukuŋŋaana lw'amawanga gano olwatudde mu Uganda. Abayindi bakaawo kadde mu Kenya baagala okutongozebwa nga bannansi goberera MCL ne Singapore. Obadde omanyi eggwanga erinaatera okwewangulira eky'obwannansi mu Kenya? Lino ly'eggwanga ly'abayindi okuva ku Ssemazinga Asia. Okunoonyereza kulaga nti abayindi tebalabwawo mu Kenya, ekintu ekiruma abamu nga Shakil Shabir nga ono ye muyindi yasookera ddala okufuuka MP mu Kenya. Ono ayagala abayindi n'abapakisitaani okukkirizibwa mu butongole newankubadde bakoze erinnya mu nkulaakulana mu Kenya n'okutondawo emirimu mu Kenya, bano bafuna okusoserebwa mu mbeera za bulijjo ne mu by'obufuzi. Olaba abajiji tebagalibwa mu Kenya ate ne wano mu Uganda batera okuwalanibwa olw'obugagga bwabwe. Naye nga kuno okuwalana kulimu endasi, abayindi bakufuuka eggwanga eryana munnya mu mawanga agali mu Kenya ng'era Kenya erimu abantu abawera obukadde 45 ewamu n'okusika omugwa mu mawanga. Abamu beebuuza oba eno enkola erimu eggumba oba nkola y'abafuzi b'amatwale ey'edda ng'era abayindi bakaawukadda bayitako mu buzibu buno. Naye ng'ekyokkola kiri nti mu kifo ky'okutondawo amawanga amapya okusobola okufuuka bannansi tusanye tweggyemu endowooza embi ng'okusosola mulangi n'amawanga, tufe ku bituzimba ng'okujaganya ku lw'omukwano obufumbo mu kifo ky'okubola n'okusika omugwa. Sigadde nze MC Jalla gamba weereza ku Newsbeat. Mu 2018 wabalukawo ekirwadde ky'Ebola mu bukiikaddyo bwa Afirika ekyakkiriza abangi ezira ku mwa. Kino ekirwadde kyakosa nnyo ensi ya Liberia naye ng'essuubi lirabiddwa mu bavubuka Abafirika. Goberera Vugimo n'eggulire lino era tusubwa yadde akagambo. Ebola ni magonjwa ambaye hauna tiba na bahati za kuishi zipo chini sana, lakini wakigundua mapema wagonjwa naishi. Inamaanisha muda ni muhimu. Alafu kama iwapo tokeo wengine, wanasayansi kule chuo kikuu Nigeria wamefikiri namna ya kugombanisha Ebola. Wanafunzi wa chuo wametumia akili zao kupatent vifaa vya mitaani zile kwa haraka. Katika dakika 10 wanaweza gundua Ebola na Lassa fever ndani ya kipimo. Kiti ya kupima kimeshapitishwa na United States Food and Drug Agency na World Health Organization. Chuo kina washirika utafiti wa kimataifa na mtandao wa windaji hazina vimelea ambao wamejenga kama funzo ya wanasayansi katika uwanja ya genomics. Kiti hiki hatua mwelekeo sahihi, ishara ya matumaini kwa mataifa ya Afrika Magharibi. Nimekuwa Bugimo kwa kipindi hiki cha Newsbeat.
ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma n'olula tuulawuliriza amawulire amalala agookya nsigadde nze ladislike gano ge mawulire ku ngoma wulira amawulire tuula kalira wuliriza goberera okuva ku studio paka ku street ge mawulire goberera engoma goberera engoma goberera engoma fata ngoma goberera engoma goberera engoma goberera engoma yeah goberera engoma